hajja, hijja, simanyi zaka, Allah swala. Atenga hadith twaji la beri, ila ne Ibn Mas'ud, biagamat awwal ma yuqda baina nas yawm al-qiyamah fi dima. Kigendo soko kubalibwa wakati wabantu kitonde ku kitonde. Yagamba nti emisango gyonna gijja kuba mu bunene bwagyo. Niyo omusango gendo soko kuteekebwako nyessira wakati w'omuddu n'omuddu. Nabbi yagamba nti fiddima kugenda kubeera musango gwa kuttiŋŋana. Wazitira ki nakuttira kino wahakaza. Teeza nti wakati wa Allah n'omuddu Allah tubanja. Olivanya shahada ng'enywedde swala. Olijja nga tulina shahada ng'oyine swala, kitegeera nti biwasala naye tubitegeera. Shahada togirina naye swala munange mbu wasalanga. Kitegeeza nti wasala naye nga wali mu ddiini gyewali otatekedwa kubeeramu. N'ofa ng'okimanyi nti oli musiraamu naye nga wa Allah musiraamu naye toli musiraamu. Kitegeeza nti oteekeddwa kukola ki? Kufaayo nnyo kutegeera nti Allah mmanja ki tukusaala. N'ojja n'osaala. Sajja muzikiti. Allah jala jalaluhu gwaba agondezza mu musigiti kya bbeeyi. Obanga ekwatidde waka kuulu nga gibikwatidde gisaale. Nenge singa obulungi muzikiti. Muzikiti. As-salatu jamaa afdal min salatu lwahid. Bisab'i wa 20 daraja. Swalaji osalidde wano mu jamaa esitowa nnyo. Okusinga swalaji weekunyiza ng'oli omu. Amadala abiri musanvu mwana pino gyezitowamu yo muzikiti. Kitegeeza nti eswala ey'ewaka eba ntuufu naye osigaza omusanvu gukusalirawa. Ewaka naye eddala tosukka limu ndowooza. So nabwe kityo tufe nnyo ku ebyo Allah jala jalaluhu byatwetaaza. Bye tugenze okubagamba na kubakakasa nti tawhidi kwe kuona kw'abantu tumwawule Allah yekka. Shahada singa etereera ebisigadde n'ebiramu okutagala. Naye okutagala siku kunene. Abantu bangi mu nsi nga tayagala shiriki, wallahi nga tayagala shiriki naye nga tasaala. Nga musiraamu yasigazaamu kakaaya, yasooka omukyala. Nga wallahi akakaaya Mungu yakamugondeza. Sijiri baabu wabula akakaaya. Kano bwe kati kano, ka sleeveless kano, kateekako. Nga wallahi tekamuva ku mutwe. Naye ng'eswala, Allahu akbar. Nga ye eva aba mu nsonga. Naye nga n'omuwa salaamu bamanyi nti asala naye nga la. Era nga agamba seka nze bira bisobola okugaana n'eswala eyo oluusi ensumbwa naye lamazaani tisobola kuyitibwako lamazaani. Swala eyo yandikola ki? Yandigaana naye ekisiibo. Allah. Nga laba ekyaba akoze bid'a nnene obutasiiba ate obutasaala akantu kaki? Akatono. Natamanya nti ate osiibo otya nga tosaala. Abamu kwa wali mbanyi nnyo bakikubamu ebitwega nti ekisibo kyo kirimu akabuuza. Hata aba bakyatonyo ati akiba kifu. Sheikh Uthaymeen rahimahullah Muhammad bin Salih al-Uthaymeen yagamba nti okusiiba kw'omuntu nga tasaala talina kisiibo. Kitegeeza nti kiri mewuga waakyo hadithi weziri sijabalina obujulizi era ng'olaba butuufu kuva mu hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So kati ibada zonna Allah tumawuli jalla jalalu wali kutopi okusinzibwa. Omala okumawula Allah sala. Omala okusala nga kaseti mwetu ola zaka. Ukaba tekali muge na kupaji yokuna. Ya kusi. Ibibira. Ukaba ilamu insha Allah jamu kwa hija. Ukaba tekali mu sigala kwezi. Nga Allah umusawu kutaya wabu wangu. Zuna Allah wako wali nozitu ukiriza masha Allah. Sika debi jakuwa biti. Jakuwa biyangu. Saba Allah tuangu ilisi. Saba Allah tuangu ilisi. Ine basi nga tuaguma tufile kumpaji meka. Satu. Soka. Temuvamu. Soka. Shahada. Yoko vili. Swala. Tenga na hili mwebi tege. Yoko satu. Namazani. Yoko gira kuzaka. Wana angesaka kumira sumiza kuzaka. Nibadnaye. Kali. Agaga tibana wakuja. Kwa na yachi mmanji. Seka ne wanajisumese bajo, nade mbalala, naje chetume, nafuna mwinda sferi ya, abudalasa aviramu, na yachi manji ya mila ita niya, nti vya zaka. Kasumese baji kazibu, alitu chikirira. Nga hika sabazi na wewari sanyulie. Ngate mutufu, kubanga, katu
teka kula katia tenga zakao ino kwa nakachi nakantu atema natu sina wawo abalina nenga tebena mutima kula kutia guwayo ne wawo muntu nga talina nenga gamati Allah ampera sete mpachi pa zaka echo kubiri zaka sikulina ganga wala nyu kisinzira embala gye bagenda okubalamu yekufula okubantu ino kuwa zaka wallahi jo kutunanga Allah kitono nyu kati dunia wawo abantu nga balunzi ba mbuzi mbuzi embuzi zaka yembuzi goza bakitola batya oza Allah yagale mbuzi meka mu mbuzi zo sheria teka teka onya ganti embuzi makumi aga ana uwe ne mbuzi ano ba muganga zakata wale mbuzi eji emu yalla singa tujamu embuzi eji nga tujete wa imamu bewo mukulembeze nga kuna wajibabe teza to bane mbuzi asatu mutano ba mwavu watu na kuwaza ka atente makumi asatu kutanikiro kujja muzaka aga asatu neba mekaba inente ngati watu la zaka nga nebiralo nebiralo wallahi nga musira nga aji obanga tagena nga makka nenga teka teka sente binaba musita soboge ne makka obanga tana teka teka gena makka oza chimu sinafuna nia nenga inese ye yamatabajjo bidomola bidomola mufa wallahi wo aji mkono buyanyumiza kawo nga anti bulira manzani ya mwa chidomola ulirunaku chidomola ulirunaku samba nywa mata ulirunaku evilide mata ne mzi sija kugogera kwa mzole kaochi muziki tigwa fene muduke ni ndi wanna agwa tudde wao no mulala nina kwa mi ya gezo kogera Allahu akbar wamalo fanga balike je ko tchamina ko boyinga ne wana wa kacha yulo paka bale mujja munsi bachi mama ta mabadi mujanga ya mata ta kula ro mama ni ko je di ta mukumi ya bibi boza ku temo zenna ku asatu manyi fa fa twasaga za kutaimo zinga abai miridacha wanji wa wano aji kazi wewe ndio unabikwa nota ngamba mimi kama ni sinema na gwema nyuwa ukoje ngamba amiki aji kazi wewe nete mmoja gala bagazi oteka mwaka simu noga itayoko itayoko wallahi byo nambire kai masiri bidaka inshallah na ndio mbe chitio inshallah oyagenda kuitanga ine somo bwo mtu akasika japo sibu kuke nakupike mimondi akai wande nese waka wale manyalo munti ya kulia kaunga ne bijanja ne kalwa no chosi za kidala wallahi sawalla tike khairi bichi pochino Allahu akbar insha Allah luli bolo mungu akolele teka teka manyisho twaga tutubala miaka jumu dichabala yo bako ne wogwiki zate me nga tava mangi o why Sawalla tawmidi ziyara binenga Allah teke mbalaka boli yao ayongere tufana okutuwa ya bantu nafananga haji ne banne boli yao ne ba nam mtima ne mukusadaka ne mukwerekereza byonna Allahumma amina tayib ekikulu kyange kigambo kyange kimbadde nacyo kinyara tusoke nacyo sha Allah silambo mna spiria nakubiriza akumsalamu alhamdulillah fayi nyo ku dini ya mukubanti mujagala nokujisoma kyo kubiri nokutegera anyali nokusinzibwa utufu okusinzibwa ekyo kusatu mwe wale nyo ibigombya abantu buli awa solo kuwo muwalimu na yengo muwalimu olusi umenu yatusala ngatusaba kumufunamu olwekigambo nga ebuli lwavayo okwogera katwa kerere nga eva abayimiriza bid'a oba okumiza ushiriki nenga ate shirika muimiza mu indirect so Allah wakuyambanga nofuna wali mbwatyo tumbesinga yakono gama tulaba neseka gundi la edini tojija kuseka edini tojija kuseka gundi ojija di kuseka gundi nga byogedde agambya qala Allah wa qala rasul banga yambalanga tekanyiza bigambo bye wo mtukola banga atitenkanya nagatagata nagatagata naitawo
kati bagate kaddemu ne batamanya nti mwalimu atugasse gasse bwe baloza nti asumye aya kozo kwanti yasoma olwalabu emisiri myaka 2 mweji najja yogera olwalabu lwe noza nti asumye hadisi yalla nabafumbirawo agano bale kanga muga nga munamuli omujemu okwete matlan why amutufu kwasumye olwalabu sawa olwalabu yerunji neddo kuiwa olwalabu olunji siwe bujulizi wabula tugamba nti omuntu alina okweta hadith nga kitufu ntufu sosi esobola okubeera entuufu naye ng'aginyudde okusinza ku kwagala kw'omuki kw'omwoyo gwe omutima gwe esobola okubeera aya nga ntufu mu Quran naye ng'omwalimu agivunudde bibye neebeera enfu okusinza kuzivuna gyakoze atya gyagivunuddemu so tusome eddiini ya Allah tugitegeere ekyokubiri twagale nnyo abantu abasomesa amazima naye tunabatu bakyayi tetugenda kutegeera busiraamu bwaffe asobola okubeera omuwalimu era nze ne bannabadde wa ne bagamba nti olaba seeka yenna ng'ajjayo enjala ku muna tawhidi yenna abadde asomesa ku bantu shiriku kwab'ennyimbe omwalimu n'ajjayo enjala we mwekengere newankwadde nga imamu kwa bangi mu bantu nga muwalimu naye nga osomesa ku nzikiriza naye omutwaliramu era olumala awo nadda emimbali ng'asooka avuluga byonna biwasomesezza ate mungu nsaba nnyweze anjemu obusungu obw'amangu newo gobulu okukwatira mu bantu beno nga nti seeka tya Allah yogere ebituufu bye era wallahi simanyi nsaba Allah ansaa tampayo omuntu aligyerega byesomeseza mu bantu bakulembera kuba muli neewulira okuyimuka mugambye tya Allah bannyula ebituufu kuba batuyisamu amaaso seeka omuvubuka yagenda n'asoma kutuba mu Bugerere awo n'asomesa bakuyita kubaaga nga tewali kusannyalaza n'abaga basajja bakulu basirise ninga babuli abafa bagumiriza kutuba nekola etya negwa sija mukulu wamala asalamu alaikum salamu alaikum nakwata mwekana asalamu alaikum alaikum wakatu nafunakanaga seka yasumiza kutuba naga ati bulijjo nkulabanga mmanyi otegeera bulijjo mmanyi otegeera nga kudakiika satu mwezi zasomesezaamu irimu nekutuba nga wallahi omwalimu ekigambo kyakiri kitya okuva kuolwo tebaddemumuwa mimbali yaawo omulala bamunyiga miggo olwamala eswala kutuba neggwa naga jamaa dagalawo wali kasimu leeta ekintu kyaffe bamunyigira muzikiti basajja kubatabukira buta bamukalakata tebaenda budde kati abantu webalinga bawalimu ninga bashiriku Allah gati wama yu'minu aktharuhum billah illa wahum mushrikun banji bakiriza Allah kitufu baina sigida bbiri eyo mukyeine yokakongovule banji bakiriza Allah mbachala jiribabu bazambala banji bakiriza Allah mbasajja nga asali swala ezi ne Allah ganti wama yu'minu aktharuhum billah abasinga tebakiriza Allah wabula bamukiriza nakusigaza byabwe nakati ndi musilamu naye ate nkyali muganda era emikolo gy'obuganda nkola ki njikola kyala yabaye mabegeyo nagamba ndi mukyala musiraamu naye olumba endwabya waba balongo mbaalula ogwa mukolo gwa buganda gwonna nkola ki nga nagakayaka ebikkiridde wallahi katumugamba nedde ebyatawona biri okubyogera si bituufu yemenyera lulimi tosobola kubeera musiraamu wallahi n'osigala ng'okyalina embeera y'obuganda gy'okkirizaamu ebbanga limala ng'ettanzikiriza tekyandibadde haramu gondera bya bunyolo gondera bya busoga bya budaama byawa naye ebbanga limala nga bikuleka ku nzikiriza ntuufu kyekisinga obuki obulungi webanga bikujja ku akiida alese ebyobuwangu akola ki asinga kati asobola okubeera omuwalimu ng'alwanira bya buganda wallahi ng'atakkanya bawalimu banne naye nga kati Allah tabakuza abantu bangi baali bashiriku bavudde ku bushiriku lwabaseeka kuvaayo kunyonyola nzikiriza naye abantu bagalanya abantu abasomesa ebintu bino bya bulijjo bufumbo omuwalimu alina irimu ayajaja wakwata ku kisenge kati kisenge ng'ofuuwa emmindyo ogenda kifuna mugaso ki oyo ayajaja asomesa bulungi nnyo yasomeseza ku kufa ne mpula nga namaze agenda kukulukuta ku kufa okufa omusibi bamusomesa okufa omusomesa okufa mu akiida aga nti tofa okujja ng'ovudde ku ki ku shiriki naye baagala ebyo era nze nasalawo nti wemba ŋŋenze wantu mbula n'okuba nti mukyalo eyo bane akida talina wagaanibwa kusomesebwa nedda mukolo ki ng'akida teyeetagisa mukolo ki mukolo kigumpe ati atonyenya mutwe mwe abajogera bulijjo
nina wana nina sume sisa wana msaja ni mingi yoyu kumbaga ya mune mbaga aje mbaga shi akida tajia mkulagee wajira basenga mariyomu asuwa kumbanga senga na loi sokolo chatu koze nga wona yukira kajafuna konsonyi kano msaja ni ya mugambi yutu wakoze manju pamujiko muzinda hata wukira mali mujokoni ngota muse tuwane basenga wali saba kempombe zirimu nagisi please enembaga yebese mbayo azifu wabalabi kayeteleza yika kata ye msaji achukubi uba nani wallahi akida tena weta mbaga banji bagendo kufumbirwa mbana abobu wala nga baba sokeza kubijja agende ewaja jamuchala abeko nebyamutegeeza olugendo lwakola atya lwagenda mu kati obanga kibakedde mu ekyo wojja notachogera kobo okoze bubi bino bidala muno omusajja wotuka okola bwoti ya khe abantu babitegeera nokusinga ffe abantu bayina irimu y'obufumbo Allah ani yigirize mbuzi walo senganga sengante ngasome sante zinayo aya de tugende ku munange butambale wali ye senga wente hasta mete mira masala tugwe olinya boti ojeo chigere kimu no sikaze bisatu wagulu no nyumirwa wallahi teri teri ente yekola koyoka atene zuri anga masha Allah go sikulimba neka tyo muntu ye ebabi nesenga soka asume so mwana enzikiriza nakati mwana ngogenda kufumbirwa na yo musajja te bamuloga omusajja te bamutera dagala mu mmere mwana wa gofumu betagamu Allah omusalu libange dogolyo wofuna ngechi kusumbwa kyo nanga shaga sabu togenda yo sali la kabiri Allah muwanja gire oyo yesenga te so mwana kunzikiriza nesenga bela mko kunyana muwala nasoka mutume birungo byona nabireta nabiteke bali na wakati insha Allah kamukulungire mwana wa nkwagaliza bufumbo obulimu emireme nezi baraka baraka chumu kati senga na yonono mwana ngogatene mama nengo busilamu bulikiria intiani ya ndivadabuliro mwana obuwala nga agenda kufumbirwa era ani ya ndivadabuliro mwana obuliza agenda kufumbirwa wane wafe Buganda katwabiza kunono twabija ku busilamu wanabulire denzi kaligenda kuwasa aina kubera ani kojja nagende wakojja Mustafa kojja Mustafa yogolaba yakangoba bakazi bana nge yasemira munyize mbigo jaba dabili mweji mweji yesinga kojja Mustafa ina sigida sebu ne kojja Mustafa mukuba bachala na mbeji kati osubi dagena kubulira kyo mwana obulinzo naze sikifani cha kojja Mustafa mukuba kwe nono jamada karimoni ne kojja kojja mnenena kuwasa ha okuze masha Allah kakati mwana wange abachala abamanyira beunza unza bachala abaliko majini niye kusaba wabaya katuka bwati waka olunako olusoka soko muvoli yi olu iko janga nkoze kyo siri wala atamala kukola kintu onalira kikukole olaba kojja Mustafa alese iri mwetali yo mukube omalo mugame ensonyiwa omuteka teko olwo tagenda kumanyira buluona kati oduduka lina kubanga oli mugole kala to isheke myaka esatu oza siku te busi atera mutenzi muchi o kojja togenda yo asoka bante mwana wanga wachala bamanyira era ne muteke mwembera kameza kalona kaka wulire muko kera kumachondo kebuchi hebudusi Tutoto nyuma mutwe, toluma mutwe, bufumbo si kufa bufi. Ah, duka muko, asigale ko mukameza. Ah! Sate wali bakojja abalungi. Abalungi. Nga solo kuza ku dini. Nakati mwana wange omukyala bamukwata bwe batine bwe bati. Kyala tavumwa takakanyizibwa tomuvumiranga mbantu omulinanga nayingira nemugala we kisenge nomutuza wakati musanyu so si mukubanti ali kulya mmere mukazi watu nojo mugambe gambo ngati we unza mchitu echo chikazi gwe kali mukazi watu bade ku nkoko no rutoke no muve gambo bambi na mmere ne nagwa munamanyi ngati obogizize jinsembezero wa njoku kubira ompulire nayo nojiria
Kati, kazi na gaba ni, ngenda nkoze ntia. Nengo fumbo butufu, na kweze, ah! Koja na kunyira bulungi nnyo omukyalo ogenda omuleta ngo sikabya koja noteka mu nkola funa bukola butya ne butambula omwana omuwala yagendanga wa senga wane Buganda senga agenda munyura kisadisi abanyunyuranga ki ngujamire oba mugamba gukankulekera gubako ngobako pakati njakumenya kumenyeka bakunyenya omwe bamunyunyura kyo kale katubi Yawas, gari yekoze yeko. Jamilu gari yekoze yeko. Sama la teke mkhairi. Ono ritaya dinoza. Kakati Allah tusasiri. Omano mwalo goza senga ya mnyinyo ulangache. Inti chichi neche dini. Okunja kuba senga ba lunji mudini. No geno kusa angaba senga ba mnyinyo ulangaba. Nilabi ya kisengi. Ngane guwa nyonyola moivo kumusinga. Kubanga asuma science. Nabi genda nyumunda. Senga ya kumuchakuna. Ewe ya kumawu, unu mwana mituwa minamune certificate. Just na kufuta ndika kula kuna kikiko. Katijia agenda ku. Abirengi la masu ya agenda kula vili kulisiti. Gwamunyo nyulati. Yetaka dini. Nga mwana wangichu na chino tofu wanga mini. Neba singabe na kuzuno mwana musila na mini. Nga wafuswa jangu. Katani kana ya mtuo gumu. Kubaze mundi ya munana. Natani kampola mpula ninyanga nyongira. Kazi fujuzu. Ninyanga nyongira ku. Tuka dikugena na yogumu. Omusajyoyo. Mulabi mwai namu kusente, sagadatu ite mungalu. Jifuwe kumacha, jimufu ile minundi ena. Jifuwe kumacha, wakava kusubuhi. Senga mwagabine subuhi, senga. Mwagabine kusubuhi. Uwamala subuhi jifuwe. Then kusawa satu netu jidemu. Uwamala zuhuri jidemu, ejemeka. Then ngogeno kuma kawali, isha inge wede, neyo jifuwe. Okumale miezi eji, ngatoyo sezamu. Wadakuli wademofuwa mkasea kukulachi. Kwaya galiramu, uyaja kuwa mazokulachi. Senga njogele bigambo chito siru wala bibite gerekeka. Wala mumpe, mwagala nyo, mwusembelezi, nevi sigade. Kakati senga fana kubwa hatu, tumuanga mwalawo. Ngateje baliba senga marunji, abaza wana kudini. Kudini. Kati wanango musiramu, omwano mulinzani, yani vada mugulirira. Tuga manti mama, yani vada itamualawo, manya mutabaniwe, na mugulirira. Mugusiramu. Mama ya ino kubuhiro mwano mchi omulenzi then omwala tata akolatia ruachi kubanga inze barakallahu fika ibi wedi bimbula muna kuzimu ni mtu nuli late muna ba ya late kumukhai wakasa mnuja katu wako katu katono nyo tata ita ani mwombo deko mwalawu Omunye kubanga gwonga nyaba siye bakola chi. Mugenti mwana wangi abasajja twagala kino. Nado ne batata batamanyi kubulirira. Inga kitanga nega tamanyi kubulirira. Ogena fulu afusa. Ha, nasobola ufumbo. Kali. Kakati isoka fe wemanga umusajja wabanga guze nkoko. Make sure anti if you want if musanvu ebina ya musajja. Segede mwana wangi. Bitamu, in fact, bitamu. Uwomu chi, sajja kubanga nyoko na ewa nkola. Chilala, uluwa maze, agenda kuchilala. Sajja kusaba, tolina nga kusaba kumonge zamba. Tunulanga yuko buti. Uwe wedeko, nojuza au. Chicha kumeka. Temuli swala biyamu. Tamuka kumisha swala. Mio nabi ni mungu funtula. Kubanga tete nibi ya kulatia. Mufutuzi. Ngechoku vili, Wabango ina ulaga ugende yu mungendozo. Kali bao mkona ko katonao. Wagana uvanga yo. Takufuga nyo, nyumba na zimba nini. Uride. Yedadi na zimba nini. Senge uchichu anyakisika demu. Te wali uwechili yao. Takufuga. Ah! Kati umwana genzali na mani gata. Gata ata. Kati fawasajja. Tufeyo nyo. Tutereze akida taina wati tagisa. Abana fitubateke mwa akida. Ngabachari. Tuzo watu nabudi. Nefune sumuli omusiramu. Umana gena sume dini. Atina masumuli omusiramu. Tugete gereze mwote somuchi. Umana. Kubanga mwini mwaba wali mwali masumuli omusiramu. Ngana uwa kurietinga u bidhaate ugena mumasu. Ngane wafuna abana wafunye. Watu wakuadise kuba bidha. Tajisobla kujogila. Ajisome sana jita kungulu na ajivako. Na kubana yeye kubaiye. Kati omuizo na ba muzisi.
Ne watu kwa kuchintunga na biya chigana, nga ya alaba achikola, tusa ulo kumbelele chizimu kutika momuchi. Omwana, katine somero liobu siramu, kwege ndeleza nyo, somero chulo geno teka momwana. Bawalimu mazoku wakuleko lisati, basa ndo kusumisa wanavu. Omwana wanavayo, tabe mutima kwa genda kumauledi, tabe mutima kwa genda kudua, tabe mutima kwa kwa vya lumbe, agenda kwa omwana umutufu atasanide, yunabi ya kwege ndeleza. Oloteka teko mwana anagasa umma ngane wana sango mwalimu kasume sakira tagenda kumunyigira nega lesawe na banyigira osume sabakida uzubava mukuta tata mama jaja mu family nega tewali bujulizi kati akida tena watetagisa tusumisa bana wa fakida nafe tumusome no mwalimu ngakulesi nga ya aimilizawo byabwangwa na nono oyo mwauka niko wallahi kwangaliza muliro akwangaliza tokangaliza ko jana la muliro saba Allah tuenzi krizentu fu ya rabbi tumusika nenga tulasamu atenga tuliba kiriza Allahumma amin etuvude inshallah taala mukirize ibadde message nga yadde iteo nga yeta agiso kuba anti wasama nange mujitegeera obutagwa mmanyi okubera anti mwe atabwo bela kuma bane ovumwa ovumwa ibakujerega abadde mikwano juba Allah basoro kwe kutulako lwako yantu likunzikiriza tosoa kusomesa nzikiriza ntufu nofuna mikwano nabadde bache bakola batya bakwa ukana ko nemba sate muvanga mu te muvanga mu insha Allah ne mna muvude mu yalla Allah ja kumpe mikwano kuve musiza ba walabu eyo ngevandi ko kido naji ko tomvanga mu insha Allah. Hey, tonja ukana ako. Nema wafuka temu mvanga. Eh? Ani. Ala kalamoja ila gwegende kalamoja. Funa li kalamoja. Wewe mkwatagane yo. Ni abanobye yo mugende. Zengende buwalabu. Ange, ili wati shekho bakuchawa. Akida, akida, akida. Eh, yalla. Taali, taali. Jangu, jangu tugende Saudi. Ah, zenga ngenda. Ajibaka ni kamari keno mida Australia. Mitu ya kupa na wala na. Soka tisha Allah te mumpala na. Tugende mumasu na kuso. Na kusoma. Mitu micha jeseka micha tukona. Nina wenaba dejuzi. Akida ndoza yata use muko. Atenze mimata susima nyanti bendi mu. Muli mu. Nzikiri zantabike. Katina genze mzanensoka. Allah wakibaw, Allah wakibaw, Allah wakibaw. Hey, eh, amasimu gaiti nji sabadi. Eh, walonda wachi. Nuntabdi chapuse ya chizibu. Watake damiri, ya weka wakomao. Eh, ningamba Allah, abantu baradi. Allahu akibaw. Ne, oh, nagami, eh. Katusoka nofana moku tenuga, eh. Abadde mikwano jo ngabadde ku salamu akwe isaiso wetwalo wetwali ogino kwa atacha kuita itanga dozia none ya mtwali dem mino kwa bulu mwaku labanga bega kutwala kutunulira ebintu wabiononye wabiononye kakati autuba oba obambi veko sumese bufumbo obanzire okuswala ngana yati wano wana kubira okubakati anyage no bisomesa. Wao jumaji na saze wede ri nawe nabadde nabadde manyu walamu Allahu akbar mukona achali muwadde mubyanzikiriza wallahi achali bubi ila saba Allah tuuma nya to busobozi atuone ku sente kwalo osumisa kidango limwavu bakusamu bosa amaso wacho yasumi waje umunde munyige mitwale eji aja kusirika ah wallahi ebiri sirevu yange ya denzagala na yenye zo butasirika ojipa uwefuna jumani mtani kila kugwe mumbe kwa ebiri akida abantu penga basi kule ebiri asaba Allah tunyeze ate buli asumisa akida afune ebizibu ne saba Allah bintase mugamba amina mubuli muri wisanyu ya munezi nsaba mutembera mwabo mwalla bateke wala mwabo ya rabbi ne omusajja nasomesa kutuba kwanda go bangene nasomesa bufumbo kwa hivyo bika bintu byagala kuwasa nga omuntu ne guvuma nga munye omuntu wakutuba tutambuza obwongo industry ya yetagachi ugonola ba hijja haji kazi we yali mukacha yaji dabitegera ya decision ya hijja ne kanjireke kuba ja kuja kutunuli ati muye unye kutuba jolese kati musajja hijja nonye nalo kwa chikomando yalla katugende mmaso
o nakuvako lo akwaga simenye chabadde ayise masala gawala nenga gabulijjo kategereka kakatu kati mkoze ntia nembuza kuyapa kubenga ndete mtsomo chimwa na wamama nangamba nalibaze bazina akida nga ya akida wano ndabangewa nga wai jangu nago eh Allah abantu bayombi seka abantu bekala kasiza je sabadde uno yanga miti owai wandekede lutalo ndi wano nchaoza misango eh ningamba yalla abantu bashiriku bola banga basira ninga baze muzi muzikiti chokane funa chance nefuna omuchale manju nangamba seka buchango nsuba kutubazibawo nzinga simanyi tuno kwa byolumbe runo ningamba eh mfunye yo mu Allah gwampadde ninga ni wabogu Allah kuzibalaka nimvonga ni musanyifu abane bayumba buki iranga namutero okuyumba nyes anjaji barakallahu fik just video adna ne jamiru sawalla tekum khairi waje anga ne jamiru ne yaterera ejo no chiba chambe eh ne wallahi abantu bari makazu ne bashiriko wallahi abantu bambade kuri obusilamu ne wallahi bashiriko ne baje bakole kinene nnyo ne bakona majuba ne baleteriza umma ngo mtu amusanga wallahi amulaba ngo musilamu wallahi ngo mwani islamu najidamu nga sheikh yanga uyo sheikh ninga hakikatan ebiri mabega we wimwogeru wako obula kumwambula juba na kanzu asigale mu mpale na vest adeye wakati eke sati ne mpale najamba denga kasa nti oli musilamu ne wala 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 ibisingo bunene byonna binene naye Allah ekisingo kubanga kikulu mu bikulu Allah byalagira ebitonde at-tauhid wa huwa ibadatullahi wahda kokusinga Allah ngali ati kumusinzanga aliyomu ekyo kyatu na babaka bonna alagati wala kadiba'athina fi kulli ummati rasula mu buli kibiina ky'abantu tuwagenda teeka mu omubaka nenga message yaffe gye tumuwadde agende nayo gye bali ani ibadullah basinzani wajitani butwaguti be walofulumye nyimbe be walokubanga basinza abalongo be walokubanga basaba kabuli be walokusaba entana dokuzisinza wajitani butwaguti be walirubale teza anti banabbi bonna ekikulu ekyabaleeta si swala aa tauhid tauhid chegeza anti banabbi bonna ba Allah obanga bajana tauhid wikiteza ke kajegera akatyunga kubanna kuba nabbi nga yenna yawukana ku lujegeroro kitegeeza nti avudde ku layini yaba nabbi neyaba sahaba agenze ku layini ki gyagenzeko gyagenda okufira ingira omuliro Allah gamba nti famayakfuru bitwaguti wayuminu billah faqad istamsaka bilurwati lwuthqa famayakfuru bitwaguti yenna wakanya rubali wakanya empewo z'ekika awakanya irizi abakinjaji gye walinga baaluga emidala gy'ennyama n'owa takisi yaloga takisi ye ogwe baŋŋambire ko yali mukulembeze wa busiraamu omukulu omukukutivu naye okumujja mu ntebe wallahi irizi musanvu zizaali mu ntebe mwe yali atudde irizi musanvu ate ng'oyo yali mukulembeze kati olowooza ate baana be yali akulembera baali balina mmeka baŋŋambako omuku bukulu mukulu w'ettwali so lieno osimanyi ba yali wawa ne banga mukulu wa twali yali afuwa mindi wallahi mindi nga lwada yagifuwa ne banga lwacho fuwe mindi na bagamba te banja ku twali kane nebuza mufuti bakadhi be mindi bazikole batya anga bayina gaya ngai okusoro okwe ku mirambo bukulembeze obango wetu ala gifuye bufuyi bali bagaye ngai etetu ke mangu jeraga kakati ogena okulaba nga abantu bashiri kuseka nenga agamane nabi akola atya amwagala wa a'azamu ma naha Allahu anhu ashirik Allah bingi byaziza naye kiri ku topu yabyo kumugatta kuwallahi shirika Allah yamugana
tolinawo Allah yakiriza kukala shiriki wallahi tewali goloza mbera ati Allah yakiriza omuntu okubanga kola shiriki aji kazibu mkwano bwange goloza mbera ati ntikale wotu kawano ugenda kwa musabu oja kuddo kole tauba nga nokoze noba tokoze tauba Allah solo kusinyo kubanga yakukuta mbera ati kato mbera ati kato wachi wagenda yu nesa wala kusonyo wagenda sama gwe lindako wala ite wali mbera Allah jala jala ujanza gamati mudu wangeno wotu kamu gena musa na yate embize li haram hurrimati alaikum maitata wadama walahma lkhinzi muzizi duwa kukulia hurrimati alaikum maitata chifude choka wadama no musaibu wakafechi walahma lkhinzi nyama yati yembizi ebi Allah vigani na yoti mainti wawa mbele ujituka munge yembizi otekwa kujiria okusevi ngobulamu ngenene Allah yakuta nti watuka mumbera bweti akantu kapambani tiwali buchi nze ndi muso ngano watu walisema mikono Allah wange nsonyi wacho yakutwa dia kalisa burungi na yete wali wombera Allah jeta mwanadamu kola shiriki wallahi tewali wallahi nabii alugaba yamila yalena sahaba omu ebintu musanvu nemu biyo ya mugama titogezanga nogata ku Allah ni wankubadenga bagenda kusalabu fififi ni wankubadenga bagenda kocha muliro ni wankubadenga bagenda kutaka ku musalaba gwa Yesu kiriza okole byo nabi satu nengo ufude toli muchi toli mushiriku wallahi omwana kiriza ingire kabuli afe nenga afude togeze musabu gwa kimaito omuntu alogwo musilamu dala abanga ayisizeje abanga oba ayisizo muka mukiseru nawe nene magamba nti omuntu alogwo mutabulichi abamugumu kwa mutabulichi yenyolerawo Allah yagana paka ruwaingira kabuli Allah wawonya nakola atya ato mtoke na gena musabu nawe abena kuzino mulumba wai maski za jangu ekirivo kiteka mu maski kofira ngo teka mu musabu mazinya tiro kwa isaise no ngobalabala ngoinga yaja mutula kuombwa nga kunnyonyola masala naka tiwado buze na kusatu ofe kugwe ngani na kusatu ezi yatoba kujja kati kakati teka u weroka mu yesabu twale na nojiwa obebiri oya teka imi twale ebiri yali waseka wa mwalimu mwalimu namuga katingenda kuwe dua ebintu bijja tirira ngweda mazomo alisti ebintu byayagala naka nika sonko yoku duwa de waka obelebele kwe namugamba tuandike mikono naka tu rabbana atina fi dunya hasana tafila akhirati kati seka gendo kulaba ngagwawe duwawe demu amani namunga bachichi nanga musawu chinaba dem kusubira musi chenfonye jena zije kwa hizi eye duwa nange njimanyi si ye yandese urobu sungu obonji ya mule kilao nebi jinafuruma nebi dagabi ya mua nebi tola mwoni yangu nadia nadayo uje jana manyati yako tasimi amwade uraba na atina Nenga atoe useka alimugezi Wee duwe mkwane mbunji Yonami nebi mbunji vye sinachi Neyonko merero Hakati guwe wakuweru wa simanyi Ujaji tuga makamalo kwa zini Tuka jami Sala taso ushiriku ya rabu Saja siwa te Ina mubanga Mula. Stagafir. Allahu
na yoto piki banti nobo basu bafuna kempera singa tubatu batide mu mudini ya usira ngira tugoberede protocol obanga tubeda mate amateka abantu abo tujaba wanvuwa muko kuba omwali mono mstashi wa jami ul ulumi wal hikam ya yabagazi wa muko yali asharaha 40 nawawi yabagazi wa muko yana fatuja gena mpola mpola tuse banagwa yaoneka abasa tulabe dilwe battibwa era tulina kugobera mateeka chokola ki okubatta ne wankubadde nga wane waffe binza okubanga tibina wakulabikako era tewali gubali basse ne tekitegeeza nti tetulina kukola ki tetulina kubisomesa omusiraamu alina okukola ki alina okubimanya abirewo ng'akola ki nga ne wanaaba agudde mwereza mbi akimanye nti ndi mantu balina okukola ki okuttibwa kati nga tawo bajalina okukola alina oteeka mukono okwejjusa ennyo n'okukaaba ku maki ku maziga kubanga kyalimu ali mu mbeera erina kuttibwa naye gudu kyansi nti waali otugamba nti tumutte ffe ng'abasiraamu ate batuukiza okugamba nti abasiraamu bayiikira naye nga tetuli bayiikira singa olaba nti singa obusiraamu bwali allah atuyambi nga allah engeri gyagalamu tutambuzeemu dduniya eno mu mbeera y'okulamula nga tugitambuliza ate olwo gavumenti yandibadde ekola ki eyambibwako nnyo era nga ne sekita ezimu nga tezikyaliwo ng'abantu beekuuma bokka olw'ensonga nti etteeka lyafuluma nti omubbi wakwatibwa muko mukono ate nga waliwo omubbi nga ye si wa mukono nga levo ye yakutta buki naye nga mubbi naye nga tunakola ki kumutta kati nga omuvuka gwe baalazaawo juzi babadde babba nga babbira ku piki mpya bagenda mu looni ne bagyawo piki ne babbirako bantu era musujja ati baamukuba oluba baabutuba bwe luti balutunze butunzi allah kweyayisiriza ne bakwata kubaddeko munange n'omusiraamu ye shakuru kakati abantu batuswaza bwe batyo naye nga bali aba okumanya nga allah yabavuddemu oluva ne bagenda paka ebatereka ebijambiya ne bagawo ne poliisi aga nti wano tereka ebijambiya ebisala baki abantu mu mbeera bwetyo abavubuka tubakwiza mukole muve mutu byokubba bba bajja kukwata olwo wano oli mutabuliiki oli muzikiti oli mudalasa osoma ne pulogulamu zo zonna olina wogenda okifundikira leero oyinza obutavaayo allah ayinza okuba leero lwa ana gagwako ddi leero then obale lumu nti enkya kabuli lumu aye tetujja kusuza kasoofa leero ekiro tukuzika ku munaana kati gwe genda obbe nimu abantu munakuwaza wallahi lwabubbi kati lwomubbi ajja kutuwa ku levu nga ye wakuttibwa buki buttibwa olina tujja kumulaba mu maaso eyo nga tuse ku haddi sarqa omuntu alina ottimwako omukono netube ne kutwau tariq abaana babbira mu makubo mabira babateeze abo nabo mu kitaabu ya fiya al kabai sheikh yabaleeta tujja kubanyonyola mpola mpola tulabe insha allahu taala kati sheikh agamba nti hadithi eno mwe muli abantu abalina okuttibwa mu busira eri twalaba okutta nti zambi ddeni era netulaba nti twekesa abantu okuba nga bakola ezambi ly'okutta naye bwe tuuka ku bano wammanga ebiso bikola ki bivaayo lwaki allah yakola atya yatulagira tabaraka wa taala nombaka muhammad sallallahu alaihi wasallam hadithi an abdillahi bni masudin radiallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama nabi yagamba alaihi salatu wassalam لا يحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث لا يحل دم امرئ مسلم ومساي غو مسلم ينا تغكريزبوا كويبوا روا مزانيو مكونتي ومساي غو مسلم كير حرام اوغويوا ومسلم على حرام وكموتا ذنبي دني تشيزرا نوكوتا تشكولاتي نوكوتا تشيتا الا باحدى ثلاث okujjako nga gw'ogenda okutta akozeemu ku nsonga zino mmeka ssatu oyo wammanga bano wammanga bakkirizibwa okuba nga baggibwako ensingo oba mu nzito obusiraamu gye bwatukiriza okukola ki okubattamu yagamba asooka athaibu zaani omwenzi naye nga mufumbo singa bukeera ku makya ng'oli mufumbo allah jalla jalaalu n'akugerera n'oyenda shariya ekulamulako kyakukola ki kyakuttibwa teza nti owe tumutta mu nzito ey'obusiraamu fe abasse oza tuzoviramu awo
soka tetubalibu wakonti tuso muntu wabula tubalibu wakonti koze iba ibada neva niya vata siba saziba muzikiti ni mwesu roza nga zuhuri yewede kati mchirete mchirete wanu mchirete wanu aa neda wawa mate amateka wano mubale chironga dayo neda wegwa mkasaka uchikube jinja wakine mkabuli uchumenyete mpira tuzimaze aa wawwe mkola vitia aa nyari no kuwechi gabe simoti katiakolatia atipurutu kuweziri hatu kubate umusilamu waku echitiwa chomu untu tuwewe tuwene chiri haramu nyo omuntu okulinyirira ekitiibwa ky'omuntu wallahi n'okijolonga omuntu agamba nti erinnya osobola okulizimira emyaka amakumi aga naye okuyiika kwalyo teruziba nga terikoze eki nga teriyise kati obusiraamu ne buteekawo seba amateeka amakakali omwezi ono omufumbo gwe twagala okunyiga emiti ddala yayenze obujulizi bwe baluwa nti yuuno okakasa wamulabye nti essaawa zaabadde nnya nabadde nga nakusala dduha nyakitundu awo ne muyitaka omulukubo nga nyiga wakirira ne ngamba ya rabbi labaduniya abatwetedde ebisiraani abo nga nti gweddawo alebbali e jamaat ogamba ki seeka oyo omusajja bamutte busi nedda kyokutta kigenda kimukolako naye wamulabisaamika zaabadde essaawa mukaaga nedda kikana muwezi nga ngenda muzuhuli awo nange nafuna wuzu ne mbasanga awowawe gundi kakantini akali awe wakalaba kaseeka ako awakunyula nnyo nga bali omu amugira nakaba na moyo abakumeka ngati obadde ogamba otya gwe Yusufu haseeka oyo musajja atuswazize ebbanga ddene sawa meka z'omulabiddemu zabadde sawa kumi n'emu kitunu nga ŋŋenda awo mu kumi nabbiri awo kwa nawe nabadde ndaga kumi n'emu kitu musaidi ki olaba ewali ebiiga eno wansi ene eno nga kulufula eno nti ndabawo aha awo ngati Mustafa obadde ogamba ki tuhawemakaabo Mustafa naleeta obujulira ti nabadde nva muyisha muyisha bwenti nga mpona nkoye ntambula sitaga ningena okulengera ekanzu ya haji nga niyo siyoyo siyoyo kasumaali sigamba aji kazibu nja kukoma siyoyo nti yoyo basi Allah weyageredde nze nempitawo nenkwata esimu kwe kukubira ti oke ate abajuliza abo bonna tuteekeddwa okubanga tewali yategedde nti bajja kunsonga etya buli omwana wokubanga yamulaba ebibye nga teri amanyi nti negundi yakoze eki kakati bonna bonna abanna abo obujulizi tebukwataganye nga tubanyiga kinaana kinaana buli omu terikwatayo tubayigiriza kubajja mu lugambo nakwogera bitabakwatako olaba obusiraamu bwakuuma omusaayi gw'omusiraamu n'ekitiibwa kye osuubidde jamaada nera okwepapaza n'ebigambo wamulabye nga mulabira wa ndekanze saamulabye iyo ma namulabye n'ekigasa ki nze ngenda sala zuhuli yange ajukire kinaana tasobola kuddayo kusoza lugambo olaba wallahi allah yawukana singa eyo enkola weeri wano tuwandibadde tuwona abantu apatera ku bantu obwenzi bwe batakoze baba allah nga ti nedda abo balese batakwatagana bagalamire kinaana kinaana terikwatayo ate zigamba nti funako asatu n'ekyasatu aa ovawo gaweddeyo kaseraga nedda kubanga gwosobola okumulaba nti obusiraamu batakawo embeera yonna bafukaha tebakkiriza kumulaga kuba muntu ngati osobola omulaba nga yabadde amwebaseeko bw'ati si woogambye ii nga muli wali ku kifuba nga wadiibwa bw'ati ayinza okuba yabadde nga baakagwawo ekigo yamutomedde butomezi kati mukolo nakayimuke bw'ati wakolamu kano olaba fukaha atesewo embeera baasi gwovuddewo ate olaba kyalese kikola kiki nga kitegeregeka ng'olina kuvaako buvi gwofune kinaana kati obwezi seeka okusanga omwezi naye tekitegeeza nti ayenze nga mufumbo ezambe ekola ki yadde tufunye bajuzi bameka tuyinza obutabafuna guno kuba teri ajja kubeera wakulabe aa tekitegeeza nti ezambe likoze eki kitegeeza nti okwata omwezi omufumbo okumutta walina okubaawo amateeka getukola ki getugoberera nembeera gyetulina okuyitamu okukakasa nti kati wallahi Mustafa oyagala toyagala mayinja nga nemufikatagete oyakola atya atiwe tulina okubanga tukoze eziwerako seeka ekyokubiri kitegeeza nti obusiraamu bwakuuma ekitiibwa ky'omuti ky'omusiraamu naye omusirajja ajja nakuba ekigambo
na gamba nti ugolaba yayenze kumukazi wo Allah nenga cheyagala chi wallahi nga siki tufu najja kubegambe dene mu makago nigaba wala no mukazi mukola mutya ni mwaukana bambe bitegeero mwaka guisewo ntyo naita kuagaliza mchalu uyu obaye ne bigendwa ibiki bilala kati abakirizo okutibwa tubena kunyira ko omuko omu kasoro tubaite muluvo okwaya asoga kati athaibu zani omwenzi nga muki nga mufumbo wan nafsu bin nafsi no muntu asemunne mushali akolatya atibwa tugena kulaba atibwa ddi nojja kubinyula maso naganti watare kole deni al mufariq lil jamaa no muntu ayawukanye ku dini ye naye ukana ne kibinja kya basira nava mu dini ye amakuru naye ukana ne kibinja kya busilamu nage na mu dini ki endala oyo naye tugama ati musilamu akola ki kakati watunaji ne misa yesatu wani Uganda anajja ko nyesira nanonya bana abantu era abakati wa munsi muno muloza wano webali walobude kongo basenga bude musilamu kale go basenga mwenzi mufumbo mchalo ba musajja kale go basse nge kimusizza kubeeranga aso omuntu wane Uganda nira meka abakata abantu nga nemi samuja aliyo ku police nga fanda chimani ntono ya toli naga tuchanonyeleza uwe kuvo paka paka ni abantu ne babera mbuli azami ne bali azamanyizibwa wallahi ne batuka nokubira ti government ja kutuka ekyuke nga abali azamanyizi wakati mukuwe misaiji abaganda babutu bakoze eki tebasa sudwa tujusubira tebaja kusasurwa ozabaliza kuwa sente meka ezijja muntu oyo Allah guyajulula wallahi tewali ne bakwa muumbi 10 te kisobola kuzza muntu naye era tebagenda kusasurwa abasinga basibiddwa wakati mu buli azamanyo okugamba nti waliwo gwe battane nga sibakola ki kati bena webiri ne singa enseebeera mu obwenkanya ddala nga Allah jalla jalalu twamukkiriza tufa okumukkiriza bino singa biyambako ne gavumenti ne polisi nga tebakyalwanagana nnyo amateeka gali kiriya wote okola otya otibwa ne bameka abasse bantu bannabwe ne basigala nga bayagayaga mu dduniya nga namukwo banene yero si wekyalo ero si 5 ye mupi nenga anwanirira ntebe yabwe mupi municipality ajetaga waite miezi 3 Allah namubika ntyo yafudde ne tubika na yingira kabuli ntebe ajireke ndani wallahi ari sawo abala bage nokola ki okujiyingira kati ebyensi tebikutisanga muntu ntyo lokubo yagala kino abantu batta abantu babachala Niwa meka Allah, betuwezu kumawunye nti huyo ba mulesi, bagenda kumutu lukumanti ya segundi. Sega vumente teka we teka, inti katiburi ata kula chi. Mwana wani atiwe. Nuza singa, bandi badeba soko ruge, ndera mu. Bandi badeba nabia bufuzi. Mwede nita tukena na mkampenye, uja kulabu kutingana kwa bandi. Nuga nukulabu angaburi ya zamanya sebo. Nuloza antiviko miewa. Ne itaku yauma turujauna fi ila Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsi ma kasabat wa hum la yudhlam. Teri agenda kulya azamanyizibwa. Buli yakola akantu katuno bwe katagenda kola ki? Agenda kusuwa. Kati tekirizibwa ngo muislamu kutta muntu. Koberenge entebe ya LC wano jagala nnyo. Koberenge entebe ya LC wano jagala nnyo. Oyagala bwa RDC mukono. RDC simanyi chotera, simanyi where from where. Please kabugende nengo okumye busira Muslim, siko naja kukiyama ngo inatanuru y'abantu bo watta. Just one page. Wante bimu. Na y'abantu balina amaziga ku mitima gyabwe. Wakubatira bachi. Ngo tunulira abafa mu kampeni ya Bobi Wine nga yakayinga y'obufuzo mwaka ogwe. Wallahi bameka. Nenga bayita mu mulyaza amanya. Aina mu mulekira akajanja. Omuntu okumwaga pa ku sample lero yakuwachi. Nga tujja kufa ku ruwe. Gwe. Oina famile sheikh oli muhuru nakufuna kusanyuri amaka oza oyo tujja kufa ku rube oyo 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 ato wala batya gasi nga wekwe teka kukuba kasajja bera mu atabire muddi sigala bakunyetiri ya gasi ako sesasi wali njanga te mudduka namwe munywere iyo lavu lavu je mugena mutija tujukana nayo mwajina ku BSG ne tubalaba kati yalagawa atasoyita wita one mudduye na nimuitawo awani kumwe kati oya gamba ki beba mwabo beba mu nenge babage bato sega ati beba magama ati beba mu no wakana kati sano beba ati beba mu
kalisano munaga yo tomangari kempeu yo uyu mwana ajafuga yo omunyo tujagwa no munyo kunusu bibiri oyu seka zobanje bigenda kugwera omunabira ngo wallahi bajafu kuyanja uzize mukono wano kamukaze mukono banji asuite baji sala wanitao tebasarasi kubanga yaja mukasira kasiri ate omulize kuva ku munana uri kukuboga yo abantu baba basoka ne pice aluwa president aluwa temwasarasi nalaji babanja wanombane wanukasangala bimamu nangamba seka abantu bayagadde omuntu ono paka kuwulira bulungi sina bubi bulungi nirevo jibakula ki nanga ati anagwe yaita kuna gati na yasu nga seka asiri kitegera nate ni nsonga nkulu nagende wo munene byagwa kuunza ku magharibi era abasala magharibi bali batono isha wo koyo bado lekana nga kwebaka tebaya zina Allah ali mugambe ekyo nti tebaya zina oli emboko ziri kuyita mulize wulira saballa tutase wallahi kati banange kigambo kuttingana mu dunia zambi de neegu wali obulidde kaani nti wuyo atidola kutta muntu wallahi tewali netezirake ezambi koze eki livuddewo wallahi lisigalawo era Allah agenda kubanja kukiyama lisitwagira agenda kujja omusajja akhidhan biyadi rajuli ngaakuta omukono gw'omusajja amutale maso ga Allah ngeti Allah wange hadha kataluni ono yakola ki ono yanzita Allah mubuze ti lima kataltuhu lwaki watta munno amugambe namutta kurokkuma ekitiibwa kya gundi n'entebe ya gundi Allah amugambe ti wamutira mu nsobi ebyo byonna byonna byewamutirako byange amusogga omuliro amulazaga ti ayi Allah ono yanzita amugambe ti wamutira ki munno ngeti namutta ku lw'ekitiibwa kyo Allah okubeera waggulu n'obusiraamu kuba nti obeera bwakitiibwa bwere waggulu Allah namuga ajamugamba nti wamutta mateeka era oyo kati omusango guli wange tolina buzibu gwe yamutta olina okubanga watta abamu ku bano n'omusiraamu yalese ku muntu yatta omu ku bano wallahi mufamili tulinamu abantu nga basi mufamili wallahi mufamili nga basi ng'era agenda anogola omu waliwo ewaffe eyo Allah jala jalalu gwe yagenda naye otera n'ekigambo yaloga munne paka luyafa kulaba edogo gyeririge mazima era likwatanga Allah akoze ki nga yagadde tubizana oleta ono olugezi gyeriri ola yakwata nabbi sallallahu alaihi wasallam nirimuteka kundira emyezi nga mukaaga nga ali awo apokya nadogo eyali omujjanjabi yali Allah sula zaali bbiri ze zajjanja ebifundikwa byeddogo 11 nabbi n'atereera neri byamukwata kati ate gwe atalina atali sahaba yakwata nabbi kati ate inze naawe kitegeeza nti gyeriri lyakwata omusajja wallahi yagenda atta mu famire y'abantu nga bajaga nekundo yatta abantu mu famire nga bamumanyi ku olwo Allah najja amwogeza n'abaali bakaba ne basirika ne bagamba nti wallahi yo Allah atwaza omusa yajja ku mutwe gw'omufu n'agamba naawe kati owedde kyekigambo kyayogera naawe okoze ki owedde kitegeeza ki ngate baziba kwena kwa question mark no yandibanga kwa yatya family wetandi ko kusagulula wallahi bwakira kumacha ni amugwa mu family na tarano kana agenda mbusoge yu mbira ya muisa ubinyo ndio katumula banga ina tunulanga nigi na tatunulika kali yeji ya tunula bibi ya nanga kitangira ina ali yao amasu gadda ku ngulu ukuloga mu family je bali saballa tasi basenga bazetu ni bali ombalogo nga muyakadira mwati obuloganga ya yonko obuyonke ina ndoza kwala bisabula bisa ayi seka mi Allah kutasi operation kula bisaba logo sabala tu yane kaya no no ni no beta ne era be ba mwabo kakati ba tutalikire kwa ni wan nisanze mukati wangi ngambi abana mateka tega kola ni nefulire chinja omulogo in fact edambi eriddako liba lyakumeka se tugala lyakusatu liri ku bulogo inshaallah liga kwati tandikwa buli kasawa konna tuna kunyola eddogo n'omulogo kikyateekeddwa ofuna lyezambi eryokumeka eryokusatu egwesiikire
Chaka jamiru wanyaya wa lukumu family. Musungu wavu. Wesi likiritaa. Talinda hukumu. Mweninda kulamula. Sabala kilizi ya rabi ya tumariri. Tayibu. Yo hadithi. Jatugeno kutamuli lako. Nisha Allah. Weekend ya kulachi. Edako. Yaba tuwameka. Ila tugenda kusoka kunye nyola. Athaibu zani. Omwenzo muchi. Omufombo. Abafi. Ati wachitufu ne. Bolombo lombo chivu ino kubawa wako latia. Ati we. Kari seburu unji. Yaba fata li mufumbo atiwa uba nida. Katinga fabali wano. Puluga mwena ya gena kubianza. Ugena gula kuiba kana hii. Nida kakati. Guba. Na mtu kwa mawa shaba. Sawala wa shiti watu malire. Atuwa kubitegira nukiteka mungkola. Allahumma.